Yes. Echinko sezeno video. Nga mpulire nnaku nyingi. Nga mpulire nyike. Olwa Anita Among. Okuvayo na aswazi omwana wafe Matthias Mpuuga. Na amuteka mudiru zechifere. Kimanyikiddwa bulungi mbu abantu ab'ebitiibwa ddala bavudde abava mu kingdom za Buganda abadde babatwala n'ebitiibwa bingi. Okutuusa Matthias Mpuuga we yagudde mu nnabe ng'akozesebwa ANITA Among okumuwa miliyoni 5. Ebyali bitasaanidde ebyamuleetedde n'okumusaba alekulire ku bwakomishona. ANITA Among lwaki waswazizza omwana waffe okutwala miliyoni 5 ANITA Among? ANITA Among yayigiriza Matthias Mpuuga empisa embi n'agane ku radio n'atandika okulimba. Nga sente w'atannazifuna kyokka spokesperson wa Parliament n'avaayo n'agamba sente baazifuna ezo na mpisa mbi. We twabeera abato nga bazadde baffe bagala tutambula n'oyo omwana mwonoonefu ajja kusiga empisa embi. Ne Matthias Mpuuga yatandika okutambula n'ANITA Among amusize empisa embi ez'okwewaka n'ez'okulya sente wamuli wa musolo. Kimanyikiddwa ssaawa eno buli ebiri ku mutimbaga kibadde kiraga nga ANITA Among wazeegabira sente za mwi w'omusolo 3 billion ku radio ye, miliyoni 6, miliyoni 4, ebyo Mpuuga teyabiina. Era ANITA Among kunyiigira okuswaza omwana wa Buganda Matthias Mpuuga munnamasaka n'omuyingiza mu ddiru z'ekifere. ANITA Among lwaki wayigiriza Matthias Mpuuga empisa embi? ANITA Among you are going to die a painful death. Okubeera nga weegabira sente z'omu musolo nga w'oyagadde. Nga n'abantu b'e Bukedde gy'okiikirira babonaabona. Nenze nkimanyi enfuga embi eva ku ntobo waggulu kuba ekyo Museveni kyatwagaliza. Museveni ayagala Parliament ebeere ng'ekulibwa omuntu nga ANITA Among abba sente. So that naye waatuuka okubba sente kuba Parliament yayisiza sente Museveni. Ajja zimuyisiza nga takoze objection kuba amanyi nagamba mbu nno teri mukulembeze mu nsi ayagala babbi nga Geno Museveni. In fact Geno Museveni bano ababba obuntu obutono anyiiga nnyo. Ababba ebingi ate abasanyukira kubanga abaamanyi nabo bajja mukola ddiruze. Matthias Mpuuga yali ow'ekitiibwa. Ne bakwatira mu ssente. Ekitiibwa kya Matthias Mpuuga kyonna kyabadde alina yakitunze miliyoni 5. In fact kati mpuli abagana ne Buganda yayagala mujjako title y'ow'ekitiibwa. Ne bamala bakulya ng'oyita Matthias Mpuuga ow'ekitiibwa mu Lubiri e Mmengo. Singa tubadde mujjira emirembe gya mukaabi ababadde bagenda kugamba oteeka engalo ku misumaali. Kubanga ekitiibwa kye yatunze miliyoni 5. Kati yeekwatakwata ne yeekwatakwata ogezaako kwetwasa ate abasajja aboogera empola bagezi nga Mpuuga. Yeekwatakwata n'ayingiza obwakaaka bwa Buganda mu bintu bye. Ate n'abantu abamu abajega abatalabira wala batanso ddala bava mu Buganda n'abakola CBS bagezaako olufu olw'olutalo mbu wakati wa Bobi Wine na Buganda lwakuba bakutte okuwa ekitiibwa abatadde mu katebe. Ssaabasajja Kabaka talonda nkuba abitiibwa kugenda kubba ssente. Abantu abasinze otteeka ettaffaali eddene ku by'obufuzi bya Mpuuga nsiba mbagamba asooka Ssaabasajja Kabaka yamulonda ng'omwami oba ow'ekitiibwa eyaddako Robert Kyagulanyi Ssentamu yamulonda kubanga abantu abamu baali tebamanyi Mpuuga okutuusa ng'azze ku bwa lead of opposition. Kyekyekya ddala bw'ogenda e Busoga n'obuuza Mpuuga y'ani nga tanajja ku lead of opposition bayinza obutamugamba. Bamutegedde kubanga Bobi Wine yamuwayo pedestal. Ne ANITA Among nayo nono omwana waffe Mpuuga. Mpuuga kiki ekyagwawo? Ani yakema? Ani yakema mazima ddala okukwata mu ssente z'ekittavu? Ne nga nsinga nnyiigira ANITA Among yayo nono omwana waffe yali omulungi. Ezo empisa embi Mpuuga kati zaayize ez'okulimba, ez'obutayimira ku bigambo bye. Ezo empisa si za Buganda. Ezempita ziigidde wa Among teziba nkoza Buganda. Ssaabasajja Kabaka tayigirizanga kuba abitiibwa na bakungu kubeera nga Mpuuga nga bewakana ebigambo bye nga tebabiyimirirako. Ky'ovula basawe no Mpuuga sirise kuba speech yasemba okukola ku CBS yamwanika yalimbiramu bingi. Ate nabagamba ekirimbo kitambula supidi amazima gatuuka ne gatuuka nga sente yazifuna. ANITA Among lwaki wakkakkanya omwana waffe n'omusa mu ddiiru ze ez'ekifere? Way forward eriwo. Ekyaddala issue ya Mpuuga ayina okugibwa ku bwa commission.
kuba ati kasake bamulekako ne bamuleka ne kuwa kulira Buganda kijja kiraga kalti kiraga empisa embi mbu waliwo abantu mu kibiina batajja gambibwako Mpuuga alina okuwiipingibwa singa yakkiriza ne yeetonda n'alekulya commission bandimulese kyakulira Buganda naye bw'agaana n'ekya Buganda bakimugobeko kijja laga empisa ennungi omwana w'abeera ow'eggume ewaka bw'otamubonereza abajja yigiriza n'abalala Mpuuga ekisinga omulowoosambu y'omu namulira ku sibesa gambi naita abaka 5-5 mu palamenti obwo bulimba that is stupidity Mpuuga aludde mu byobufuzi nga Buganda Museveni agiwangula almost 70% nga mwali lwaki Buganda eronda NUP nga Bobi Wine yagikulembera obwo bwali bulimba abantu ba Buganda bajja ne balonda NUP nsonga esooka lwa Bobi Wine si lwa Mpuuga kubanga n'ekyo ekyokukulira Buganda Bobi Wine ye yamulonda that means effort yonna tugiwa Bobi Wine kuba yakulonda n'okulonda kinnuma nnyo nga ANITA Mungu yatomesezza omwana waffe ANITA Mungu ye ne olaba mu public temuliiko nnyo kuba NRM government twagimanyirayo nzibi neyegulira benzi nazima maka ga bilioni mu space ya mwaka gumu nga afuse speaker space ya mwaka gumu ebyo ANITA Mungu byakoze tabikola nga member of parliament neye mu space ya mwaka gumu nga afuse speaker kativayo nga baze begabira sente baze babba sente za parliamentary commission ANITA Mungu Katonda agenda kubonereza ate muna zino sente zofunye ekigwiro you don't even do investment ezili viable kuba okola investment nga zili za kiyita mu lujja kyovula abantu abasinga babye sente ya government bwe bava mu government ate abamu basanga baavu bayaga siba ngamba abantu olaba kati nange kisula n'omala ompobuumbi 5 ngobumu nga siweekoledde mbanja kuddayo njavuwale nzire kwenu state kwamba siweetegekedde so nga ate wensonda wenkola mpola steps ne mbufuna nsobola obusigaza ANITA Mungu yayonoonya omwana waffe Mpuuga okutuusa nga n'ekitiibwa kya Mpuuga kati mmengo egenda kimujjako okumuyita ow'ekitiibwa olw'okwenyigiramu ebyo ebintu bano abagamba Kyagulanyi yandiri kututa empola lululu be bamwe bandivuddeyo ne bagaa Kyagulanyi vice president wa Buganda we yabba ssente teyamwogerako ate abasinga vayo olweza Mpuuga bantabula be bantu abatawagira nko Kyagulanyi baadi mu dismissi nga beba NRM okitegeera naye bali bamucyusa ku board of opposition nga era nze nagalwa fine Mpuuga yali ayina engeri byakoze ne nga ndaba ebintu byakoze nga ndaba yeekubanye nnyo ne speaker lead of opposition talina kubeera fine basobeera abamukwano naye talina kubeera nnyo mu kahuutu ya speaker kuba lead of opposition yeriiso ly'opposition mu parliament bw'otuula ne weegabira ssente kituufu oba ogwana ogube ku bwa komishoni ojituula kugega amazima gemutagala kuwulira Bobi Wine ayina kwakute ku Mpuuga it is a sign bunabala jabba kwatako singa yalese Mpuuga kyandirize sign bunabala talina bakwatako nenga ANITA Mungu nyigira okuno n'omwana waffe n'omuyigiriza empisa embi ez'obubbi ez'obuyayi ez'obukenuzi awangale maaso moji musibe bulungi mweraba. Thank you.